up. Go! Okamanya nze mugira Simon Peter coach w'essomero lya Budeses ndi musanyufu olw'embeera ne performance abaana gye bataddewo so far. Twakawangula empire ena kwena gye tusambye tetunakonsidinga goal. Lunaku olw'enkya tugenda kujja okula nga tuwangula empira gyaffe ebiri egy'olunaku. Tulabye nga tusooka tukwalifying ogenda ku national ate n'okweddiza ekikopo kino kye tuwangudde emirundi ebiri. Tulina target ey'okukiwangula omulundi ogwokusatu era determination eri okulaba nga tuteekawo performance ina tusoboze so kuba nga tuemaji nga ba champions weekend. Hey!